Obubaka bugende erimwe abakyala abakulu kubyeyo. Naddala mawanga g'Abawarabu. Oli eyo ku mawanga wazaalako dda bamaama, basista baffe. Oli eyo ofiibaana, okola nnyo. Ne wava e Uganda ng'ozadde bawalabu bakuze ekuze mu myaka. 18 baggoberera bwe batyo, 18, 2, 15. N'abaddako awo myaka egyo waggulu. Olina abatabani nabo bakuze, basajja bakulu, bali mu myaka 2, abalawezeza 3. Oli bweru naye nga ggwe okyafiibaana nnyo ekikuli ku bwongo nkolerera baana. Okuva luwave wa taata waabwe oba okuva taata waabwe lwe yafa, oli ku kimu nkolerera baana, nkolerera baana. Naye abaana bo ebbanga lye bamalanga tebali mu myaka egiru fragile. Abaana bo ebbanga lye bamalanga bakuze mu myaka. Basemberedde 18, sinakindi n'okugisukka. Abaana abo ojja kukusaba nga tonnabeera ku mawanga, olyayo ofiibaana, okola nnyo, ebizimba, otandise kumeruka bizimba. Abasinga mwenna mwenna mutuuse okukomawo wano ewaka nga kumbi buli omu ayina ebizimba. Ebizimba mbitegedde? Ebizimba bibafuukidde ebizimba. Oli mu myaka egitambudde ng'ekyamazima olina kuba na musajja, olina kuba nga olina love affair, olina kuba nga already weyagala, ng'olina freedom in such ways. Naye nga weggyako that liberty n'ogenda ebweru. Omaze obuwangaazi bwo ebweru oba emyaka gye ebweru, by'okunguddeyo mugongo na bizimba. Naye nga ssente zonna obadde oziweereza abaana abakulu. Mu linnya lya nkolerera abaana, abaana abakuze, abaana abagenda okuwasa n'okufumbirwa. Ekyamazima ssente ezo singa obadde oziweereza kuweerera abaana abo, I have no objection, sikirinako buzibu. Naye ssente z'oweereza ng'oyaayaana nnyo ozimbira abaana bo abakulu abakuze mu myaka egyo 18 kudda waggulu, oyagala bazimbira, mbu bazimbire waka. Taata waabwe yafa tazimbye waka, maama yafa tazimbye, gundi tazimbye, gundi okola nnyo. Njagala okukutegeeza n'olwaliro kyusa obwanga. Abaana baabo mu myaka egyo mwe bali bakuze era balaba maama ennaku gy'ayitamu, bamanyi ky'oyitamu. Abaana baabo bakuze era bategeera. Sisuubirayo n'omu yeegomba kuyita mu ky'oyitamu. N'olwekyo leka kuba abaana bo nnakuyo. Kyegamba yiyi omusajja ng'ate ayogera bubi. Leka kuba abaana bo nnakuyo. Just empower them. Besides, even if you don't empower them, tunulira kawalako akokolina. Kagenderedde kasunya amabeere, wakaleka ewaka nga kasuniridde amabeere. Mu butakulaba akayagayaga tekalaba maama, kamanyi maama ali ku mawanga. That freedom, you will not find that girl. I'm telling you. Okujja ng'olina abazadde ennyo oba abantu bo ennyo abasobola okukuumira omwana sayize eyo. N'otamusanga nga yafumbirwa oba nga yafuna olubuto. N'abakuze nga batuuse mu myaka egifumbirwa, ekyamazima kiri nti omwana omuwala aba wakufumbirwa. Okuggyako nga oyagala asikire mabanja go. Nti nga bwe wanoobe wa taata we, naye oyagala anoobe yagende adduke mu kiyumba. No, omwana omuwala aba wakufumbirwa, takumenyanga, tekakwerumya mugongo na kulwala bizimba. Ogenda kutuuka okudda eka ng'olusi n'essente z'obadde obabonaabonera teziriiwo. Nga baafumbirwa dda, muwala wo nandujja yagenda dde waashirafu oba ashirafu yamukaliga dda. Ng'omulenzi kasiba nte asula wa mulirwana ewali Teddy. Oba oluusi naye alina gy'ayitira, gyeyetetenkanyiza kuba mwana mulenzi. Awumuwulirizeewo nnyo buno bwe bulamu abantu bwe babaddemu oba bwe balimu naye nga tebogera, tebabusheyalinga naye nga bwe mulimu. Ogenda okudda Uganda mukazi watunga omugongo gufuuse omugongo, ebizimba kosa ne kansa w'amabeere.
banji temwogera ne mukomone musange bizibu ebyo n'otukira mu ddwaliro nga gundi oyina ebizimba tonna manya kiki ekireeta ebintu ebyo. Why are these conditions increasing among the migrant workers, especially the returnees? Why fibroids? Why back pains often? And even when you come back home, bokomawo osagasaga na busagasaga ni wakatonywerawo oluse kitono kyokoleddeko abaana bagire nga bayiyiza ku ekya nti bye wagenda okolerera era osalawo okutimbula oddeyo oddemu anko abalamba naaga wasala dda n'ogenda ebweru olutuukayo ayina otandika okulowoleza abaana bange kimu bibiri mukama wawe oyagala kumuddukako buddusi oddemba osanga abaana. Omwana wo n'alwala n'osogosagasagana ku lw'okuba okulaza ekkanyula mu kifaananyi. Anti omwana mulwadde yakudda ensanga omwana. Akakajanya tuvudde emabega nga tujje tukabuulirira. Tolina buyinza buwonya mwana oyo yadde omukuza. Wallahi ne bw'ofiira ku kyeyo. Abo abaana be njogerako ojja baleka ku nsi kuno beeyagale. N'okugaggawala bagaggawale naye nga ggwe wafa okaaba akagongo n'ebizimba. Agamba omusajja ono baategeeza ki? Genda olowooze nnyo otegere kye ŋŋamba. Werekeremu kola ekiseera ekisaanidde oddeeka ofuuke omuntu. Bw'oba waveeka nga mufunye obutakkaanya oba nga bbaawo afudde, making sure ng'okomyewo ng'ozimbye ez'abapangisa kw'ogenda okujja ekyokulya naawe osuleko ate era nga bw'okola ebirala. Komaweeko ofuuke omuntu, onoonye omusajja ofumbirwe ate oddemu ofuuke omuntu. Otherwise ojja kufa ebizimba. Ojja kufa ebizimba n'omugongo ogwo. Leka kwerimbira mu nyumba ya Muwarabu nti nyina ebinnuma byekitegeera galabika majinni pasita nsabiraako sibitegeera mukama wange alina egeejandabamu bwantunulira bwati nempulira nga zina seetegeera please. Mukyala mukulu, lekeraawo okuzimba by'ozimba nsimanyi zimbira abaana beebake, naawe kennyini bwoba wakwezimbira zimba ky'onoofunamu ssente nga naawe kw'oli. Ago magezi ge nkuwadde, bwekinaaba kikulemye it's fine. Leka kubeera eyo ne weematiza. Muwala woyo jasanga baamubamba dda. Mutabani wo nga naye omukwatibwa kati ofuuse nazaala. Lekeraawo okwekaniikirira werekeremu. Tandika naawe okubeera ng'oweewa obulamu bwo obuddaabulula because time gy'ogendamu oli mukazi. Tokyadda mabega. Weribabeere ligudde buli kimu kigudde. Yesaawo otandika okweddaabulula oleme kufa bubi kuba waliwo endwadde ez'otandika okulwala ng'ate nazo tezidda mabega, tezirina bujjanjabi. Nga gwe yaziyita nkuwulira gwakafiiramu. Tolinda kumeruka bizimba ku lw'okuba okolerera abaana. Oyo nnyoko gwe wagenda ozimbira ennyumba agenda kufa agireke ate mutandike kaayana nali nabizimba mu mannya ga maama kakati ate kali byali bya gundi era namenyeka nnyo. Nkuwadde gabuwa. We sorting.